Jennifer Full Figure wa mukisa nnyo era singa abaddemu n'amagezi leero yalikedde mu yeekaalu kwebaza Mukama Katonda. Bw'obeera ng'oli mukwano gwa Full Figure tomukubira ssimu kumusaasira. Bw'omukubira essimu mugambe nti Omukama mulungi obudde bwonna era z'embeera ze. Jennifer Full Figure yafunye omukisa abandi gwe bataafuna. Oba osanga nga singa baagufuna twalibadde tetubayita bagenzi oba nguli mu kaseera kano. Ez'embi ze bakubye si kizibu. Era nabagamba nti ekizibu ky'otasobola kulondamu mukisa ekyo tekibeera kizibu. Ewali advantages wabaawo disadvantages, nga newali disadvantages wabeerawo n'advantages. Full Figure okimanyi nti singa Isima ye yafuna oluyoolo singa akyali mulamu. Okimanyi nti oluyoolo baluyita speed control. Okimanyi nti oluyoolo luyinza okuba lwe lukuwonyeza amasasi agaali kukubiddwa mu maaso singa onoolukozesa n'otta ku bigere n'okitegeera nti toli wa kitalo nga ggwe bw'olowooza. Amazima gennyini senga Isima yafunako ku momenti ng'eyo oba osanga twalibadde tukyamulina kubanga yalisse ku bigere. Tukozesenga nnyo ebizibu okwetereeza. Olaba ne mu kufiirwa tumanya ennyumba ya maama eyagala omukuba, tumanya ayagala okubba ettaka lya jjajja, tumanya ayagala okukola biki nti buli kibi ekibaawo tusobola ate okukiggyamu ekirala ekyokukozesa. Nabagamba nze jjajja wange yalina enkola nti bwe gafa tugagoye paani, nti ekyo ky'olabanga ekibi kinoonyeemu ekyomugaso. Full Figure toyina kyakukozesa luyoolwo kwetereeza. Jennifer Full Figure okimanyi nti ggwe wa mukisa akyasinze mu byafaayo by'ensi. Okimanyi nti oluyoolo lugenda kukuyamba okutta ku bigere okitegeere nti toli wa mubbo. Okimanyi nti enkima n'enkobe bwe bibeera biyombagana oba nga birwanagana gw'omuntu tekinyuma kujja kubitaasa kubanga byo birina ekibigatta, byonna binnansiko. Ate byonna bw'obyetegereza mu feesi birabika byabumbuba mu bbumba limu. Gwani Jennifer Full Figure ayagala okwefuula ensonga mu NRM? Gwani eyeeteeka mu ntalo z'ab'omu nsiko? Ekisooka sayidi yonna kw'obeera gy'ebeevuganya ebeera erina amaanyi agasaanyaawo. Ekyo kiyiga okuva n'olwaleero. Sayidi yonna kw'obeera gy'ebeevuganya erina amaanyi agasaanyaawo. Ne waalisoose ne weebuuza nti ate lwaki ow'emmundu owa ssente atumanza atalina kyali okweŋŋanga oli nze nsobola omuwangula singa ye aba tasobodde kumuwangula. Enjovu ng'egambye akamyu nti genda onnumbire empologoma. Ng'enjovu etuma akamyu okugirumbira empologoma. Nkale kyalibaddeko kubanga ye enjovu eyinza okuba erina ebigendererwa byayo, naye ggwe akamyu teweebaliridde. Ggwe akamyu ky'olumbagano okimanyi bulungi. Jennifer Full Figure abo abantu toli wa mubbo, toliba wa mubbo, bakukozesa bukozesa. Oluusi bayinza okukukozesa ng'olumba ffe aba opposition, naye entalo z'omunda ziveemu. Entalo z'omunda ziveemu. Ekisooka kya byonna Jennifer Full Figure gw'omanyi lwaki banno b'okola nabo nabo basanyufu. Oliwo ku lwani nga side opposition basanyufu n'aba NRM basanyufu, naye omanyi ensonga lwaki n'aba NRM basanyufu olw'okukubwako. Eno NRM eringa nte esajja kudde kati mu kiseera kino ng'eva amata oba ekaziwadde nga mu kiseera kino eva amata, naye ente eyo yaliko ennyana. Waliwo abaagisombera ebiwata Waliwo abaagitwalanga ku ttale, waliwo abaagirungiranga ekisula, waliwo abaakola byonna ku lwa NRM okusobola okukula. Naye ng'ate balaba bwefuuse nte mmwe muginywamu amata. Mmwe temulowooza nti abalabe bammwe bokka bali eyo waggulu, n'eno wansi mulina abalabe. Waliwo abaatunda embizzi zaabwe NRM eyo okujja, waliwo abaafiirwa abaana baabwe NRM okujja, waliwo abaafiirwa ebyobugagga byabwe NRM eyo okujja. But unfortunately mmwe muli mu kuginywamu amata olunaku olwaleero. Nzeemu ku nsonga lwaki siyinza kusala ddiiro kuyingira NRM. Abo abakuyita ne baligamba nti bakwagala, jjukira obadde ng'ogivuma ng'ate waliwo abagidifendinga. Abagidifendinga basigadde ku bigere, ababadde bagidifendinga ng'okuva eri ebivume bye ebikambwe gy'eri, abaana baabwe tebasoma, tebalina kyakulya, gwe bawulira n'embwa z'owa yogati. Era ne weewaana NRM ye Museveni yatuwa emirembe mingi nnyo. Abantu abo tebayinza kubeera basanyufu gy'oli. Mu maka mubaamu gwe tuyita kaddulubaale, ne wabaawo ne muganzirwazza mukyala muto. Naye kaddulubaale yabeera amanyi gye baayita n'omwami we gw'osalinsanga bisibe. Nojja nno oluusi ne bakutenda obuyonjo omwami, ne bakutenda buli kimu, naye wasanga munna alambise ng'olina w'otandikira. Gw'ogamba otya omukazi asula mu nnyumba ey'ettaka mbu mukyafu. Kakati gw'ozze osanze tayirozi n'oyooyoota n'oteeka wali ku ntebe ebitambaala. Ffe twaliwo nga tulina bufoomu bwokka, twaliwo ng'ekyobugagga kye tulina mu nnyumba oluusi kikopo, bwe twakwatiriza ne tuleetayo oba kattule. Gwe nojja n'osanga ebiwedde, oli ku ntuuyo zange mw'ofunira credit ez'omugirano bwe wakuwaana obuyonjo, bwe banvuma obwa bbeere ddene, nga n'oluusi ebbeere lino eddene lyajja lwa kuyonsa baana ba mwami oyo. Ettutu lyo ne lijja ne linvumya, naawe bw'onkimba olw'okubanga ggwe mukyala muto temulina kye muŋŋamba, era omwami wadda ne mugamba nti munkoze kino, agenda bakuba mwenna emigga. Ebintu ebyo tebisanyusa bakyala bakulu. Bakyala bakulu gye bamanyi gye babeera bavudde n'abaami baabwe, be bamanya bye babeera bayiseemu n'abaami baabwe. Gwe nsanga bisibe bw'ojja olina okumanya layini yo, nti layini yo tevumaganya mukyala mukulu, ate tovuma mukyala mukulu. NRM eyo mmwe abagirippiridde ku City Square, waliwo b'oligino yo abatalina kye bafunyeemu, nga ne gye buvuddeko ow'embuga yabalangira emyaka 3 okyabanja gavumenti, genda okole, okyali ku ebyo yabadduulira nga ye atagireeta ali mu kugiryamu. Ebintu ebyo binyiiza abantu. Ebyo bye mukwata ssente ne mujja ne muzeetimba nga bwe muwemula NRM ye tebinyiiza b'opposition bokka. Ojja na kwesanga mu opposition toyinaayo bulabe lwa nsonga. Kyonna ky'okola kye tuba tukusuubiramu, kubanga yenna agenda mu NRM talina kyayinza kukola ng'ali ku level ya full figure okusukka kuvuma abalabe bo abasinga obungi bali munda mu NRM. Abatakwagala bali munda mu NRM. Bano abantu be babadde ba defending ebivumo bye wavumanga Museveni, be babadde babakolanga ki ng'ovumye Museveni, ate balaba gwe afunye ssente era bo basigadde mu mbeera mbi nti ogwabwe gwakweranga nnyumba mmwe mujjenga mutuule. Ogwabwe gwakujjangako kayana nkwa bwekula n'eva amata nga bo tebakkirizibwa kuganywako. Jennifer full figure speed control, nkiddamu speed control. Bw'oba olina obuzibu n'aba NRM aba wansi, nkimanyi obulina kuba ensonga ngikunnyonnyodde, eri waggulu waleke okuggyako ng'oviiriddeyo ddala n'odda ku sayidi y'abantu. Ebya waggulu tobimanyi, tobyeteekamu nnyo. Oyo akutuma akimanyi nti gy'akutuma eriyo emmundu. Oyo akutuma akimanyi gyakutuma waliyo naye abawagirayo. Oyo akutuma akimanyi gyakutuma ayina ssente. Gwe walisoose kwebuuza nze gwatuma nnyimiridde ntya? Omanyi bano abantu abataasoma bwe batuuka kibanga kaŋŋambe basudde yaga nti omwavu bw'agenda ku mukolo asanyuka n'afuna amasanyu n'asinga nennyini gukola. Kati ne bano bannaffe abatagenda ku ssomero bw'atuukako mu kifo kyonna n'abeera exposed ate ayitawo nnyo, asukkawo nnyo. Era baagala okukozesa abantu abafaanana nga mmwe kubanga bakimanyi muli excited. Baagala nnyo okukozesa abantu abafaanana nga mmwe kubanga bakimanyi muli excited. Kyokka ate muli mbwa bw'efa basuula nsuule ku jjirikiti. Ani yawoolera okufa kwa Isima? Era mu NRM awo toopu ki Isima gw'ataayamba? Kati mmwe babalaba ng'embwa ezitaliiko bannannyinizo. Babasindika mu danger zone nga bakimanyi newe munaafa tewali agenda kubeera questioned ku kufa kwammwe. Mulowooza bo tebalina baana? Lwaki tebabawemuza? Mulowooza bo tebalina baŋŋanda? Lwaki tebabawemuza? Mwe mulowooza lwaki basindikayo mmwe? Because muli mbwa. Bwe mumala okufa bagikwata bukwasi ne bagisuula ku jjirikiti ne poliisi tesaba alipoota ya kufa kwa mbwa. Saagala obeere embwa eyo egenda okufa bagisuule ku jjirikiti. Noonya yenna eyakubye oluyi omwebaze omugambe weebale kunzitisa ku bigere, kubanga oluyi olwo singa baalukuba Isima Ssemayiri Ichuli oba osanga singa tukyamulina Ssemayiri olunaku olwaleero Ibrahim tusuubira. Naye ye teyafuna mukisa gufuna ku warning ng'eyo. Ye teyafuna mukisa kumukanga mukutta ku bigere baakuba lumu. Kyokka ate tewali top gw'ataayamba nga n'ono ow'erujumbula ono eyabba eza Global Fund Major General Jim Muhwezi y'omu ku baagenda ne bamukampeiningira ku ground ne ku kitimba. Oyo supiika oli ye yali omulwanyi w'entalo ze Anita Amongi. Museveni yamuyita mu State House n'amusisinkana. Walirowoozezza nti enfa ya Isima yalibadde ya bulijjo n'aziikwa ng'embwa ne kiggwa ne kiggwa ne kiggwa. Mu kibuga kino ekirimu kamera buli wamu awo ekyanja ky'ogamba wabulawo kamera eyakwata abatemu abaatemula Ssemayiri Ichuli. Abataasoma tebabawa mirimu, babawa mission. Mustafa ye yakyogera. Mwe muyinza okulowooza muli mirimu naye nga muli ku mission, naye ku mission wabaayo okudda n'obutadda. Abantu abatategeera nga mmwe baagala nnyo bakozesa. Mulwane entalo ez'amaanyi ezisukka ne ku maanyi gammwe ne kyokka nga neemunaafa tewali agenda kuwoolera. Full figure ye ggwe wekka ewammwe. Katugambe Jane ofudde. Jane bw'ofa olunaku olwaleero olowooza ani gwe tuyinza okuddamu okulaba ng'ava wammwe? Ani ayinza okuwoolera ku lw'enfaayo? Era ani ayinza okugoba ku by'omusango gw'okufaako oba okutemulako? Weebalirire. Jennifer weebalirire awo sigala tayingira kisenge. Ne bw'onaagaana Natasha sister wo, ne bw'onaagaana Muhoozi bulaazawo, waliwo ekitta abantu ekyaliko e Rwanda. Bw'abatuusi n'abawutu beerwanya. Kati abantu abasobola okwetta bokka na bokka muganda wange bagendeko mpola. Abantu abasobola okwetta bokka na bokka bagendeko mpola. Omuntu asobola okuwala n'omwana wa kitaawo olw'okuba nnyina si yamuzaala mugendeko mpola. Abo tebayinza kubeera baganda bo. Era bakuwulira ng'obibayita ne bakuleka weematize, ate mu kuwematiza ogende okole emisango eminene bagikulekemu sinakindi ottibwe nga basisita bo basigadde batambula. Gwe weebuuze bo lwaki basisita bo si be balwana okukuuka ejjembe? Gwe olowooza nti gwe afunye mu sisitimu okusinga basisita bo ba Natasha oba babulaza bo ba Muhoozi? Gwagifunyeemu ennyo. Tokuuka jjembe, Jennifer, ojja kufiira bwereere. Omanyi mu mbeera yonna abaawo omuntu gw'otunuulira nga omumanyaako bifo ggwe eddalu. Ate nga nze nzikiriza nti singa nfuna diguli, profesa eyagimpa ne bwagwa eddalu, diguli yange esigala ekyali ki valid. Kati Jennifer Full Figure, ne bw'oba wagwa eddalu, tekijjaawo nti waliko ow'omuffe eno mu byobufuzi ne mu ndongo gye twatambuliranga naawe. Nkuwabudde buwabuzi, Jennifer, slow down. Jennifer, speed control. Olwedde olina obulabe bwo obwa wansi obwaba abakwatirwa obujja, ate obujja obutuufu, abadifendinga nga NRM ng'oli mu kugivuma, ate ggwe n'ojja n'olya. Abaleeta NRM bali mu kujeera kadoogo ogu bamuyita Andrew Guy Munyankole, ye yekka ali obulungi. Ffe bakadoogo baffe Kayanja yabatta, abalala baalemwa ensi, bali mu Kisenyi banuusa amafuta. Abo bonna gye bali balina obusungu, bajjita gye bali, bammeja Kibirango gye bali, basajenti Gita gye bali, bangi abalina ensonga zaabwe ne Museveni olw'okwerabirwa. Abo nabo balabe bo. Waliwo abalabe bo abaleeta gavumenti oba abalabirira gavumenti okujja mmwe muginywemu amata, ne wabaawo abalabe bo abasooka okukuuma gavumenti nga ggwe oli mu kugivuma. Katoggula ate balabe mu b'emmundu, tokola bulabe bulala mu baabaavu. Jeni, oyinza obutamalaako, weebalirire era ozuukuke. Ne bw'oba olina gy'oli yonna, odduka ogende mu yeekaalu weebaza Omukama Katonda olw'ekyamagero kye yakuwadde, kubanga senga Ituli singa yakifuna, oba osanga singa akyaliwo nga n'omwana yazaala, ye teyakifuna. Ezo empi njagala ozirabe ng'amasasi. Obwo obusungu bwe bakkubidde njagala obulabe ng'amasasi. Jennifer Full Figure, ojja kufiira mu kavuyo k'ebintu by'otamanyi n'abantu b'otamanyi. Oyinza okuba kangeze owagira Kasolo Haruna, tomumanyi buzito bwe na mivuyo gye. Oyinza okuba owagira Kalangwa, tomumanyi buzito bwe na mivuyo gye. Si kirungi kwogera ku kintu ky'otamanyi, yadde okuyegera omuntu gw'otategeera bulungi. Togenda kukoma kubeera ku kyakubeera disappointed, naye ojja kubeera disappointed ng'omaze okukkirira mu ntaano. Olaba Kaweesi oyo, Kaweesi yakkiriza nti afudde nga bali mu kkuba mizinga gisembayo bamuyiwako ettaka. Kaweesi teyakkirizaako nti afudde. Kaweesi yali takisuubira nti ayinza okuttibwa, naye Kaweesi okukikkiriza nti afudde nga bamaze okukuba amasasi mu bbanga agamuwerekera gun salute, nga batandise okumubikka erinnya oba okumubikka enkokotaawo, Kaweesi n'alyoka akkiriza nti afudde. Kakati olaba ne Kaweesi, Kaweesi n'obwakaweesi bwe agibwawo, yali akisuubira? How about you, an educated girl, an worthy girl? Si yaleeta tomanyi wammwe, tolina kikujaamu, gwe ataasoma, gwe atakola ki, era gwe atasengejja. Omuntu ataasoma nno bannanga anyumira okukozesa, kyokka ate ye bw'oba omutuma ku missions ng'ezo aba alaba omulinnyisizza madaala. Abaasoma muli luddawa? Fe abataasoma tuliwo. Nedda, bakukozesa lwakubanga tewasoma, kubanga tolina magezi geebalirira. Bw'olabanga nga tewasoma ne babaako offisi gye bakutaddemu ey'obuvunaanyizibwa, obwo gubeera muguwa kwetuga, teweenyumiriza. Babeera bagenda kukuwa mission ez'enjawulo, kuba ino position gy'olimu ya mission, si ya mulimu. Naye bo basanyuka, era Katonda bw'agamba onooba, teri agamba nti toove. Atali mugoba wa nnyonyi tagibuusa. Olaba n'agirongoosa, bamuyigiriza okugirongoosa. Gwe bakuleeta batya ne bakuleesa obuusa ennyonyi, gwe atamanyi nawe bagyoza. Beera mwegendereza ku lw'abaana bo. Ate nkulumiriddwa bulumirirwa okugamba ebigambo nga bino. Bw'oba oli within that system ng'owulira okyayagala ogibaamu throughout n'ebyokulonda bino, nga toli mwetegefu kudda ku side w'osobola bagambirako n'emivuyo gyabwe, obusirise tebutegeeza nti oba owunya akamwa, nti toyagala kwogera lwa nsonga nti owunya akamwa. Naye obudde obwo omaze ng'osirise oba bw'omala ng'osirise, obwongo buba bukola nnyo, obwongo buba bulowooza nnyo. Kyova olaba tera ne mbabuuza abamu, mmwe muwummulako ddi? Buli budde mbalaba mujegera, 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 mujegera. Waliwo n'abayasamira yeekolera kuva ku makya kawungeezi. Mwe muwummulako ddi? Mufuna ddi obudde obundowoozaako ku ngeri gye balina okunnwanyisa? Obudde bwonna bwe mufuna nga bwakunnwanyisa, mufuna ddi obudde obulowoozaako ku ngeri gye balina okunnwanyisa? Nabwe kityo ebiseera ebisinga okusirika tukiyita retreat, kuddayo kwetereeza, kuddamu mabega oddemu weetereeze, then olumbe. Mwe mugendako ddi mu retreat? Mwe mugendako ddi mu retreat? Live ku live, live ku live, live ku live. Mwe mugendako ddi mu retreat? Muwummulako ddi? Jennifer Full Figure, waliwo akakodyo k'okukweka erinnya. Waliwo ebiseera ebisinga gundi yagwa, gundi gundi aba akwesa erinnya lye lifubutukayo ne lijja ne likuba ne liddayo. Naye bw'olitambuliza okwo ku display buli budde, n'ova ku TV n'ogera ku butiktok, bajja kukubalula, bajja kukubalula. Ate teri ajja kuwoolera nfaayo, kubanga bo bakulaba ng'embwa eyigga negoba ababbi nenkola ki, naye bwefa n'essanduuko tebagigula, bagisuula ku jjirikiti. Yentaana y'embwa, teri awoolera. So nabwe kityo Jennifer Full Figure, nze yeekolera itongwa speed control. Weebaze nnyo eyakkubye oluyi nti weebale kunzita ku bigere, wanzuukusizza bulijjo neebase, wamponyezza ekibambulira ekyalizze, kubanga bangi balina obusungu ku ggwe munda n'ebweru. Ab'ebweru bo si baabulabe, naye ab'omunda baabulabe lwa nsonga nti amaanyi bagalina. Osooka nga ne weebuuza oli waateeramu biliyoni za ssente okujja mu kifo omufunirwa omusaala ogw'emitwalo 10. Wabaawo awo ekintu, wabaawo awo ekintu ekikulu ennyo kye bataabuulira nsi. So kati omuntu ng'oyo asobola okuggyawo yenna eyeekiika mu kkubo lye. N'ekirala, ggwe oyinza okuba omuwagizi nga ne ssemateeka w'abali tomumanyi. Ekisooka tobakuliddeemu, ekirala tewasoma, ng'era nange bwe saakola ki, bwe saasoma. Kati tewalina ngeri yonna yakumumanya, oli mubuze. Jennifer Full Figure omubuze, tomanyi gy'oli, naye ggwe omanyi kimu nti gyendi. Genda mpola bw'oba oyagala okukuza ku baana bo. Ensi yeekolera itongwa.